Naye olowooza akuloga akulanga ki? Yesu beera nange. Yesu tondekangawo. Tondekangawo. Amataba nga mangi, omuyaga nga mungi. Mukama kyensaba museno beera nange. Bannange akakazi akalogo kaakano maama kali kaloga. Maama. Eh, Nakayiza nga nsanyusa okukulaba. Kale maama. Naye obadde oludda nnyo okujja okundaba Eh, naawe. mbeera bize nze maama. Obeera bize. Eh, Nga nsanyusa okukulaba. Eradde. Oli otya? Ensonga no waliwo ekumpisizza kubanga muganda we waliwo muganda we yasooka najja nangamba olina ebintu by'okola. Nensooka nempakana nenga oyo tabikola. Wali mutuufu era okuwaka. Nabadde ndi awo nga n'omulala atuuse. Nakitto nga naye atuuse naŋŋamba nti Nakayiza alina ebintu byansindikira. Ye maama wamanya Nakayiza bwe yayiga okuloga? Onza simanya nga bwe yayiga kuloga. Naŋŋamba nti alina ebintu byansindikira. Naye ebintu ebyo nakabiwulira emirundi ebiri. Ebintu ebyo bw'oba obikola wabiyiga ddi? Kati maama bali bye bakugamba by'okkiriza? Anti bali babiri. Bali babiri. Bye bakugamba n'obikkiriza? Sibikkiriza kubanga era nakuyise kumanya. Si nze maama njagala okutegeeza mbeera mu makanisa. Nze mbeera mu makanisa, nze maama nalokoka, maama Mukama waffe yeebazibwe. Nga tonnangamba Mukama waffe yeebazibwe. Nakitto yakulumirizza baasuze batudde nga bamuwaniridde fuka fukiri amazzi fukiri amazzi bivudde watuvudde wa Nakayiza owulidde ate awo eyafudde yandize eyafudde yandize gyendi mukwate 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 kwe kusitukiramu nange akange ne ŋŋamba ennyina nange kwe kukuyita ne nkugamba mwana wange ebintu by'okola obirekera awo. Baganda bo babiri balamba bakanyinyonnyola ensonga eziringa ezo. Kiki ekikuloza? Ffe waffe teri balogo ne ku kitabo teri balogo ebiwa biyigira wa mu katale Nalubabwe buno obutale bwe butera okwesundamu. Bw'oba obikola lekera awo kubanga bijja kwawukanya ne baganda bo n'ekika kyo kyonna lekera awo. Nze nnyo okusinga kye mmanyi mbeera mu Bayibuli zaffe zino z'olaba. Owulidde? Ensonga ekumpisizza. Nonangira obulogo. Gwe maama. Nonangira obulogo. Mpozi sikulogangako. Naye gwe werijjako okuzaala wazaala ne biggwa. Nze gwe wazaala ndi mukyamu. Kati nno kivudde mu kamwa kunzannyirako. Kati ogenda kukakasa. Kankuddire ewaka. Gwe maama wange. Onangira otya obulogo? Maama n'ongamba mbu ndi mulogo. Kaakati nno nga bw'obinnangidde nkukolera mukuunyukuunyu. Njagala akukunye. Mukunyu njagala akukunyekunye nga tova ku ndiri. Njagala ate saagala oddemu kwogera kigambo kyonna. Ate saagala na mwana n'omu ajje kukukyalira namundeetako olwo olugambo. Abo bannakita bandeetako olugambo. Gwe Nakito naawe bye nakusindikira bijja kukumalawo. Gwe maama njagala obeere nga tova mu nnyumba yo kukyala ng'ate nabo tebakukyalira. Saagala kuddamu kunzannyirako. Nkunyakunya njagala obakunyekunye. Okunyekunye baganda bange, okunyekunye n'oyo maama, okunyekunye baganda bange, okunyekunye n'oyo maama. Naye olowooza akuloga akulanga ki? Yesu beera nange. Yesu tondekangawo. Tondekangawo. Amataba nga mangi, omuyaga nga mungi. Mukama kyensaba museno beera nange. Bannange akakazi akalogo kaakano maama kali kaloga.